Mbaniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tukola rice balls oba ze bayita namungoodi nga zino baazitundanga ku school canteens. Naawe ewaka osobola okubeera ng'ozikola ng'okozesa leftover rice ne muzinywera ku caayi. So nagaseemu akatungulu ne ngattamu ne kotimiro oba Corriander ne mbeera nga nkozesa ne carrot. Bino osobola okubeera nga vegetables zino otoolako oba ng'okendeezaako okusinziira vegetable ki gwe gye wandyetaaze okubeera nga oteeka mu rice bowls zo. Then carrot yo nasazeewo okubeera nga ngigratinga because nakozesezza leftover rice. So akagege kiri nti already gwabadde mufumbeko, so nagigratinze mu butono butono obunaasobola okubeera nga bubulira muli mu muceere bulungi nnyo. So abeera ng'ogigratinga bulungi nnyo, oluvannyuma bino ng'omaze byonna okubeera ng'obigratinga beera nga byonna obigatta mu bawel mw'ogenda okubeera nga otabulira ebintu byo. Then oluvannyuma beera ng'osizoninga ng'oteekako omunnyo ne ka black pepper akatonotono oba okayina ng'okeetaaza okubeera ng'okakozesa. Osobola okubeera ng'ogattamu spices endala gwe ze wandyetaaza okubeera nga oliira mu rice bowls zo. Oluvannyuma beera ng'ofuna omuceere gwo ogwasuzeewo oba gwe waakafumba obeere nga kati ogugattamu. Beera ng'otabula paka nga buli kimu kyonna kyetabudde bulungi. Nakozesezza muceere gwa ssupa lwa nsonga guno guli sticky, gubeeramu starch mungi agwetera okubeera nga gwekwata mangu. So oluvannyuma beera ng'ofuna eŋŋano, ofune n'obuwunga bwa muwogo obutabule. Then muno tugenda kubeera nga tugattamu ekinzaali, kino kye kireetamu kkala eyo n'obulaba nga bulinganga yero. So kino ekinzaali oteekamu okusinziira ku paka ng'oli satisfied ne kkala. So oluvannyuma beera ng'ogattamu omunnyo, muno beera ng'ogattamu amazzi otandika okubeera ng'omixinga okole paste ennungi eri thick nga nkwafu bulungi enaasobola okubeera nga ekwatira bulungi nnyo ku rice bowls zino ng'ozidiipinzeemu. Paste eno tetugyetaagamu mpulunguse, so gitabule paka omakinge sure nti temuliimu mpulunguse yonna wadde esigaddemu. Oluvannyuma nga tumaze okumakinga sure nti eri ready, tandika okubeera nga ofuna ejjiiko nti singa weesanga ng'omuceere gwo tegusitiikinga bulungi nnyo, osooka okubeera ng'ogutabulamu n'oba nga agumikisinga bulungi nnyo ng'agukandamu. Then singa weesanga nga tegusitiikinga bulungi nga bw'obwagala kubeera nga gukola ka bbolo, osobola okubeera ng'okozesa otuzzi otutono ejjiiko nga 2 ku 3 ng'oyiwamukko n'ogenda maaso n'obeera ng'otabula paka ng'olaba nti ka bbolo kafoominze bulungi nnyo. Oluvannyuma tandika okubeera ng'okozesa ejjiiko yo nga bw'osena, then bw'oloolinga mu ngalo n'obeera nga oziteeka ebbali zonna zilayininge ku tray. Twerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video okubeera nga onnyambako okubeera nga channel yange ekula. Then beera nga onyiga kade okubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified bwe mba nga postinze video empya. Buli lw'onyiga kade genda mu maaso obeere ng'onyiga ku all notifications, obeere nga buli notification yonna eza video zange ozifuna. So oluvannyuma nga tumaze okubeera nga tukola rice bowls zaffe ziri ready, beera nga zino ozireeta otandika okubeera ng'ozidiipinga mu paste yaffe eri gye twakoze. Osobola okugiraba nti n'oteeka mu rice bowl evaayo bulungi nnyo ng'eri nga yonna eri coated bulungi nnyo, y'ono paste gw'oba weetaaga okubeera ng'okozesa. Ekinzaali kiri osobola okubeera ng'oyongeramu okusinziira ggwe kkala w'oyagala ebeere ng'evaayo. Then oluvannyuma teekako butto abeere ng'akyamuka, otandika okubeera ng'osena nga bw'oteekamu. Kw'omanyiza nti nno butto wo ali ready obeera ng'oteekamu omulawo. Singa olaba bubbles nga zifoominga ku mulawo ogwo, kiba kitegeeza nti butto ali ready. Awo otandika okubeera ng'ogattamu rice bowls zino. Temwerabira kubeera nga musubscribinga, okubeera nga munnyambako channel yange okuba nga growinga, mulikinge video. Buli lw'olikinga video kiba kinnyambako okubeera nga YouTube video zange zipushinga out there. Mubeere nga muleavinga comment, muntegeeze video zange like agigezezzaako. Osobola okubeera ng'ompa feedback n'ombuulira kyavuddeyo kitya, wakyagadde ki kye wakyusizzaamu. So beera ng'ogenda maaso otandika okubeera nga rice balls obukyusa obuflipping to the other side paka omakinga sure nti sides zonna
zifumbye oba ziyidde bulungi nnyo. Then oluvannyuma tandika okubeera ng'oziggyamu ozidraining on a kitchen towel oba paper towel okubeera ng'oggyamu any excess oil. Obeere nga breakfast yo ogisaavinga eno ngeri ndala gy'osobola okubeera nga omuceere ogwasuzeewo oba leftover rice wo omugattako value, abaana ne baba mu enjoying ewaka ne balaba ekintu eky'enjawulo. Kino era kye kimu osobola okubeera ng'okikola ku muwogo, so buli so yummy. Osobola okubeera nga ate buwooma bukyali woomu obusaavingirako any dipping sauce, osobola okubeera ng'osaavingirako ketchup, osobola okubeera ng'osaavingirako mayonnaise, osobola okubeera ng'osaavingirako avocado dipping sauce ne sauces endala, oba n'osaavingirako ebijanjaalo oba ono green dipping sauce gwe nakola owa Corriander. Link nja kubeera nga ngibaleka mu description box. Neeyanziza nnyo, until next time, beere nga checking out my other videos. Rice bowls zino ziri so yummy, ziri so tasty because addinzeemu other vegetables. Osobola okubeera nga nawe oziteekamu vegetables endala ze weetaaze n'ozispicinga okusinziira batya bw'ozaagala. Until next time, thanks for watching.